bafeke foot soja wadia akaliro mukawulira keko omanyi mugenda ne mulowoza nti wobera ku social media kuno erango linawo ka following osobola okola video ne liking bwa abantu 10 obwongo bo bukulowozesa nti osobola okuvaayo novola Bobi Wine oba family ye nona fear struggle era mwe abatulaba nga tuli mu struggle yokukyusa eggwanga abamu mulowoza tuli mu katemba era tuteekayo video abamu ne mu commentinga nti mufune ebyokukola mu bita bya bufuzi nti muve ku byobufuzi baganda bange nina amawulire amalungi okubategeeza nti tuli ku byaddala era Bobi Wine yavuddeyo n'abaswaza mwenna mubaddenga mwogera agantu gammwe muleetedde n'okuvvoola mami nga tubalaba nenga ffe tumanyi bye tulwanirira era bye tulwanyisa ne tubaleka mwenoonyeze views zammwe ne comment zammwe nga we muzeetaaga abamu mukuza akawunti zammwe nenga bituluma waliwo we nabadde ngendo viirayo ku nsonga ya mami nga mutandise okuvvoola mami kubane we twandivudde mu biki omusajja yenna ow'amaanyi mu bulamu akolebwa mukazi amaanyi ga president waffe galiwo lwakuba nti mukazi we buli musajja golaba ow'amaanyi ayimiridde kabe nanga akutunuulira maaso ndiko omukazi emabega asobola okumbulira kino kikyamu oba kino kifo kati wodda mukuvvoola mami awe nabadde njagala oviirayo naye ate olw'okuba nti tuli mu byaddala ng'ebyammwe tubiraba bulabi ne bye tulwanirira byaddala tulina ensonga enkulu ey'okwaniriza omukulembeze okudda mu ggwanga tulina ensonga enkulu ey'okweggyako nakyemalira kubanga tuli basibe twagala bisumuluzo bya komera twesumulule tuve mu buwambe tetwasobodde kuba wabudde Harien skin tekibanga ko kizibu kyaffe. Ha. Uyo naye muwagizi. Si kizibu kyankyuka kyuka. Kyovola baba mukufete twasituka mu ntalo zino. N'omukulembeza avuddeyo. Nanyonyola nange kwe kujjano mbyogereko. Tudde ku mulamu abaganda bange. Tudde ku mulamwa. Wano wemba koolera bannayuganda mwenna mwenna. Tubeere basaale ku nsonga y'okwaniriza omukulembeze waffe. Jinje tulazeeko. Mbalale tulazeeko. Oyime tulazeeko. Mbale tulazeeko. Aluwe tulazeeko. Kampala tugenda kwaniriza mukulembeze nga tan. Wosituka n'ogenda okola ng'okolera ku kkubo kiri gy'oli. Naye wawulira nti ajjagalawo ekizimbe kyo. Okwaniriza omukulembeze w'eggwanga nga tano tekitegeeza nti lwe tugenda okumaamulako gavumenti oba lwe tugenda okuggyako Museveni yadde nga tukisobola era tusobola nkimanyi tusobola nze ayogera ebigambo bino nandibyogedde n'okomentinga Nogamba mwadduka mujje tuogerere wano mujje tulumbe ndi nawa kukowola nga tano baby boy yange mujja kugira bange erumbi woba tosobola kubanga nze kwetaba mulale kulumba kwaniza mukulembeze ku kisaawe agenda kuva ku kisaawe Entebbe mpaka magere mu makambi kitegeza wano na wagenda yitampererwe wawa vayo mwanirize Wanika kyolina, kola kyolina, kamera tulinazo, ensi n'ensi ziteza amatu oba amaaso. Kolo, Museveni ogeze okole ekyobusiru. Museveni ne gavumenti yo. Ogeze okole ekyobusiru ku lunaku olwo. Nkiddamu. Museveni kuluna kuba nansi lwe bagenda okwaniriza Bobi Wine. Mpuliriza bulungi musajja mukuru.
ogezote kinge chobu siru chona kuba nasi. Kubanga mtu geze seze banga dene. Tuagala Bobi Wine, tuagala sente, tuagala chuka chuka. Tuagala muve musiafu. Ogezo kule chobu siru. Eya kwalule siride. Aba sirikale mwenawe wagendo kuwa woda. Mwegendelezi nyo nyo. Okole chobu siru kuru nakoro. Tumanyi familia mwe, tubamanyi. Olutalo lwe tulikolo wakwedi yako na chema lida. Mugeze mukole chobu siru. Ngatuwa nizo mkule mbeze. Ata sobo dege na Entebbe bera woli. Dakulugudonga itao. Ensonge nkulu. Fena fena wana Uganda jetuli indiride. Ya mkule mbeze wafe kuda kubutaka. Kukoma we na kuzo mwezi inga tanu. Guno mwezi gwe njini gwe tuyingide. Wenjo gerere nchalumu. Bana Uganda abasinga. Bata andise doku tindi gengendo. Okuja mukampala. Okusulamu. Okuva mu bitundu ebyenjawulo. Bana Uganda abasinga. Bata andise doko wola famire zaabwe. Nti ololu naku. Balufule public holiday. Nga teri yadde kukola emulimu gwonna. Bana Uganda abasinga bali kweteeka teeka kugalawo maduuka agaabwe, kugalawo we bakolera. Bonna boolekere okukima omukulembeze okumusanyukira okukomawo. Sigambye nti olunaku lwakomawo lwe tugenda okujjako mu Museveni. Yadde nga kisoboka. Nkiddamu. Sigambye nti olunaku lwakomawo lwe tugenda okujjako mu Museveni ne government ye. Yadde nga tukisobola. Wabula. Twagala kulagako. Government ya Uganda. Nense zituliranyi. Nti tuli bakoowu wabula essuubi fena. Tulitadde mulobati Kyagulanyi sentamu. Era nga gwe tulaba ng'omununuzi miliyoni ne miliyoni eziri mwana mu. Tuli mu buwambe, tuli mu kusibibwa, tuli mu bulwa ly'eddagala, mu malwaliro, tuli mu binnyi ebitubonyabonya mu nguudo, abaana baffe obutasoma lwa famire abatawera na kakaga. Ngabali kutubo nyabo nyabulichi muba cheziza. Okugenda okusanyu kilo omukule mbeze kekabone la akalaga. Ntibananga abali yeyo mwena mchimanye subiriri mwono. Nga wabadagamba nti ngende mbalala mbalala ne kungana. Nga wabadagamba nti ngende aluwa aluwa ne kungana. Foti ne kungana. Mwabali mukampala wano. Chigenda kutuswaza nyo. Omukulembeze okujja ne miliyoni y'omuntu. Obe mitwala abiri oba ataano. Gamulemererwe okumwaniriza wali. Nga jye Kampala. Mugenda kuddamu kwogera ki bannayuganda. I will just test one, two.